okumanya ekintu ekyo nakati nkimutegeeza kitegeere. Banyabo ne basebo. Museveni akimanyi bulungi nnyo. Mubadde mukimanyi ensonga yagaana Museveni okuyingira Makerere. Ensonga yagaana Museveni okuyingira Makerere oba okumuyingiriza Makerere. Wattu kitaawe omutuufu yali tamumanyi. Ate nga kitaawe yaliwo mu biseera ebyo ng'akamu ku bukwakkulizo obwali bukwalifying omuyizi yenna okuyingira Makerere, kitaawe yateeka okuba nga alina tiketi z'omusolo eziraga emyaka 5 emabega nti abadde asasula omusolo. Gwe yayitanga kitaawe muleeta okubeera okuwayo tiketi z'omusolo nga Wattu tawoza di tiketi n'emu ey'omusolo kikakwakuliza akajja Museveni okuyingira Makerere si kirala. Ali kunansinga emyaka jjajja wange ssenga wange n'abali Makerere mu biseera ebyo mujja kukola posti zammwe musirike mu WhatsApp gumugero mbu ekyayogera kituufu. Ekyagaana Museveni okuyingira Makerere qualification ezali zisabwe mu Makerere kwaliko tiketi z'omusolo ez'emyaka 5 ze baali basaba buli muzaddewo ozipresentinga nga some of the qualification okukkiriza okuyingira mu university eyo n'okulaga obunansi bwo nti kitaawo munansi era abadde asasula emisolo y'ensonga lwaki qualification eyajja mu Museveni. Kuno kwali ekyo nakyo mukitegedde bati mukimanyi biri wano wokka ojjo bisanga. Tugenze mu maaso. Under the blueprint eya Museveni ne banne mujje mwali mmanyiko nga 250 master plan kati waliwo blueprint mulire bulungi nnyo. Museveni ne banne balina mission etwala amataka ga Uganda gonna. Y'ensonga lwaki batta 65% the indigenous Banyankole. Y'ensonga lwaki batta 65 the indigenous Banyankole ne babasaanyaawo. Nababuulira engeri gy'osobola okwidentifyingamu Munyankole n'okwidentifyingamu Sserubihogo and educated Bihogo. Banyankole, they are not arrogant. Banyankole, when they stood up to speak, they speak. They don't fall in the category of Sserubihogo and educated Bihogo. No. Banyankole, they don't wage wars against other tribes. They are so conservative. Ompulya bulungi nnyo. Njagala ondetere video oba history akulaga before Museveni nti Abanyankole balina olutalo n'amawanga amalala. Nkyala Margaret Nanyonga kuno kwoli n'abantu abasimanyi kuno bansinga emyaka. Njagala ondetere history wonna mu kitabu nti Abanyankole balina olutalo ne tribes endala. Wandiika ano nga bamala okwesimula mu face. Njagala kulaga the difference between Banyankole and Museveni's group. Wandiika awo kamala okulana mu archive yange. Nkuwaddemu eddakiika wano kifaananyi kyanyinza okuba nakijja badde ntera nnyo balaga ekifaananyi ekiraga obwakabaka bwa Buganda obwankole n'abatoolo ekifaananyi bakabaka abo kyebaalimu bassekabaka kyebaalimu ndowooza sikirinaamu wano nakideliitingamu wano manyi olumu bwemampa nyinza obutabiraba wano tekiriimu wano sikiramu naye nga ekifaananyi badde ntolo kibalaga. Twogera njagala ondetereyo video yonna oba history yenna ali mu mawulire nti Abanyankole before Museveni balina olutalo ne tribes enda mu Uganda. Njagala ondetere video weeri teriiwo. You get it right. Why is it now the so-called Banyankole but camouflaged as the so-called Banyarwanda who camouflaged as Banyankole? They wage a war against other tribes and they are land grabbers. Have you ever had any history of Munyankole grabbing land in other parts of the country? Before Museveni ngatannaja wawulirayo ko Munyankole yenna nti yali abbye ettaka ly'omuntu mu kitundu kyonna eky'eggwanga kebere Tooro
kebere Bunyoro, kebere Rwenzururu, kebere Mbuganda, kebere waliowuliddeyo. Nkuzi nabaga muri ku 52 master plan mbagide ate blueprint je mutamanyi. Nkubuziza before mu 7 before you say waliowuliddeyo talwo munyankole enanga alina omuntu gwa bike ettaka oba gwagobye ku ttaka. Taliyo. Ebizu byonna bitandika mu 1986 ng'Omunyarwanda atekinze over oyo Munyarwanda wa Museveni funa obwongo. Era tegera Omunyankole yani no Munyarwanda group ya Museveni yefuula Omunyankole ndoza mutegedde. Eno video ya Mereni ya Mwolwaleero. Yensonga lwaki buli avaayo okuvuma currently ng'avuma Abaganda avuma Kabaka ke kabinja kali kembagambye kubanga bakikozesa nga ataka bo bamanyira tu bo bamanyira system eya provoke and wait bakita provoke and wait. Chokozo omuntu olinda olabe kyaddamu. Kati eyo provoke and wait to attack bade bagikozesanga nnyo against other tribes. Abanyankole bachi bakoze ne bapatira mu malawo bazze mu Buganda tuli kwate osamutegedde bulungi nnyo. Tugenze mu maaso nabagenda video nzibunye eyo lwaleero. So mu mission y'okutwala amataka byonna bitandika mu 1996 Museveni abikolebwe kutwala amataka. Naye nga atwala amataka gano nga kibaagala okukola mission yaabwe naye nga mission eno waliwo abatagiriimu nkiddamu si buli Munyarwanda nti ali mu mission ya 50 master plan era si buli Munyarwanda nti atta no. Eno group ya Museveni n'akabinja kaabwe akatono ak'Abanyarwanda abalina ideology ey'okukola 250 master plan ne blueprint yaabwe. Not everyone is that he's a problem to Ugandans. No, a big no. But Museveni's group and his small group, mwawula lwabogo aina mentality yemu yeyo group. Ndabona baja ku social media okuvuma Kabaka n'okuvuma Buganda. That's the same group. Sibanyankole, not indigenous Sibanyankole, no. Wakuba nti boogera Olunyankole. Kati plani zaabwe za 250 master plan zali to control Burundi, to control Rwanda, to control DRC Congo, as well nga Uganda yegenda okufuuka headquarters zaabwe. Mu kusooka batryinga ko Burundi ne balema, ne batryinga ko Rwanda ne balema, ne batryinga ko DRC Congo ne balema, ne batryinga ko Uganda at first ne balema, but they managed to capture Uganda using Baganda, who didn't knew the mission of Museveni and his group. Muzino Burundi basindikanga ba agenti bawe ne ba penetrating na kati munda bakyalimu. Rwanda bayinanga ba agenti bawe na kati bakyaliyo na kati balya. Congo as well kibakola kyekimu. Kati Uganda yomero jwa ba Uganda system yawe etandi ku cooperatinga. Nga Uganda ye nasale bedi eno yetandi soko facilitatinga okufundinga 50 master plan ne blueprint yawe eyokutekinga over East and Central Africa under their 250 master plan ku blueprint yawe. Mukitegedde bulungi. Uganda yedikota era ye banka yawe gye bakozesa n'okutraininga ebintu bye byonna byonna obuchafu bagenda okukola nga bino bino bibesinga mu East Africa to control nga Uganda ye center point. Tugenze mu maaso. Omuvubuka ono gwe bagamba nti bamukutte gwe muyita Kapeke. Sitali omu statement zize zikolebwa abantu ab'enjawulo ab'ekika ekyo eyo yabadde